kuno kubwabo njagala kugamba nti bwine engeri gye buwa omubiri gwo okuba omusanyufu ate obutiko buno osobola okubutokosa n'onywa mucyuzi gwabwo so ng'ate se ekyo kyokka osobola okukozesa obutiko buno n'obujjamu pawuda n'oba ng'obunywa ng'amajaani so ng'ate era mu ngeri emu obutiko buno osobola okububurandinga oba n'ofumbira mu nva endala nga ebinyeebwa ebinyanjaalo ate oba oliawo n'ennyama so ng'ate era obutiko nasiŋŋana ng'ecyayina ecyayina bo nga babukolamu mushroom soup ate soup w'obutiko buno obubaala bamuseera nnyo kubanga bubeera original era bubeera ku biswa bubala ku biswa va ku buno bwe tulundira mu mayumba n'obukola bukozi n'oteeka mu nnyumba yo munange ne bukula n'olyoka ofulumya n'ogenda okutunda naye ate bwo buno bambi bwe bumerera ddala ku kiswa era enkuyegeze ezibuzaala oba ze ezibusimba munange obutiko njagala kugamba nti bwe bukyakulembeddemu okuba ne nutrients nga selenium selenium nakugamba nti kyekiriisa ekikugaana obutalwala kansa ekikugaana obutalwala stroke okugaana okubanga togongobala n'ebirwadde ebiddala ebigwa mukowedde so ng'ate era mu ngeri emu njagala kugamba nti mulimu ze tuyita carotenoids ate era ne tocopherols zino no munange ziri strong anti inflammatory olw'okuba nti bambi zigaana obuzimbu zigaana okugeja zigaana okwepika zijja pressure mu muscular system n'osiŋŋana nga bambi ezimu ku ndwadde zitandise kwejjanjaba zokka kubanga amasima omubiri ogubadde kikyegwetaaga obutiko buno nange bumera mu Uganda bubaamu nnyo era ffe wano mu Uganda babuyita tamitomyces micropus njagala kugamba nti abamu babutuuma amanya amalala nga back and broom ne babutuuma amanya ago n'ebirala ebigwa mukowe eryo naye obutiko buno munange tukujjanjabisa ekirwadde kya mulangira erinnya lya Luganda twafuna naye mu luzungu bagiyita obu mizozi bwe zajja wano mu ggwanga erya Uganda munange bwakwatanga olulyo oba ekika oba maka oba n'abaana bonna ne bafa kakati ne batandika okubutuuma erinnya nti munange obulwadde mulangira kati bwe baayuyitanga mulangira ebirowoozo ebyabeerangawo baagamba nti olumbe setaani oba lumbe awulira kakati nga bamutuuma mulangira munange bagamba nti ate omulangira naye oyagala kumukwatako kakati nga oyo ng'awona kakati nabo ne bwe bamuyita mulangira ne batandika okumanya nti wano bwe ntuuka wano ndi mulangira nina okutambula obulungi okukola obulungi ki kakati nga balowooza nti babuwadde ekitiibwa obulwadde kakati tebukyazeemu kutta ebyo byonna byali yali ndowooza z'abantu ezabe erangawo olw'okuba nti olukusense lwali lutanyo naye basebo ne banyabo olukusense